Tubaniriza akonyo nyinyi dala nze sonko Muhammad muli mutya musibye mutya. Mwana buli omuja sinzira okubeera nga tulaba nga tota buliro. Mbozi ya muntu wa bulijjo tuzokola. Negubula asala. Nze sonko Muhammad. Ndine Nankabirwa, Ruth Nankabirwa. Ono omwali linnya ali sharinga ne yaliko minister go bayitanga Ruth Nankabirwa. Era na fituli okumuyita Ruth Nankabirwa honorable. Naye ono abamu mujukira nnyo ku story za Nakafulidia. Dere ngoli moto fwe mwaji kukaze chichi. Nesimba ni ebe numa. Akana kapuluma kagala furuma. Ante lawe nagenda musikani bangamba ndekira otambule nnyo. Nebatu sindike nebansindike yo. Nengenda yo mukugenda yo. Nebasobola okola ki okunkebera. Musawo nangamba omwana aine ekirira mbulago. Ate ekirala amazzi gali mukuva ku ye. Amazzi gava ku mwana. Kati nze bwe nabuuza mu musawo nangamba nedda kati bw'oba obadde otambula kendezaamu obadde otambula. Naye nga nange buli wentambula mpulira ekintu mu magulu ng'ekyagala ofuluma kwa sindikangako ki. Tosindika ku mwana oli yasobola kampozi bakulongoza bulongozi. Sayini kizuufu na endala z'ogamba owulira nga tuusa okuzaala sayini ziziti anyonnyolamu nko kitegeerefu abatakitegeera batazaalanga. Sigamba nti mpulira nga atuusa okuzaala n'ekijja nga kifumita. Kale nga kyagala fuluma. Era nga atuusa okuzaala. Era nga atuusa okuzaala. Era waawulira gwanga atuuka n'awulira nga alina nga atuusa okuzaala ku buli. Nga awulira lumuluma nga ate awulira lusiwa asidda. Mwazi nga mwana abaayo. Ono ye bambi si buzibu bwalimu bw'amaanyi. Kubanga yagira n'awulira olubuto nga lumusindika. Kati kwegamba era kifula banyuka mangosa ebisinga. Kati obadde onyuse leero. Mbalira nyuse. Era embeera eyo nga neeraliikirira oba kati ali atya oba ali atya. Agenda kudda gamba ate sikyasaba kutama ate kati omwana asimbye ate kati kulya ku mmere. Naye mukuyambako era ebisinga. N'ogigwamu kati gimuki? Naye ekyokola olusuza afumba ne mwetufumba ne ngula emmere nga amaanyi gamuweddemu nga takyasobola kwaki tukimu. Nkolera mu katale kano ak'ekireka ndi mulinga de wa delivery. Oyina akagaali nnyonnyola bulungi. Nina akagaali ogula ebintu by'onoontuma n'ebitwala gy'obyagala. Bwentyo bye nkola. Kanziyemu mbuze ekibuuzo nga tuli ffenna. Nankabirwa ono aniiwo bikozi watunyonyola ntugamba olubuto si lwa mwami ono. Naye obeera naye and so on. Si bwe kiri olubuto si lwono mwami. Taata lubuto omuwulizaako. Taata lubuto n'ejjuzi yankubira essimu. Nangamba jo. Nangamba jangu wano. Kati nali nsituka nti ngende. Nankubira essimu bw'ate nze nsimbudde nvuddewo. Ne mukati obadde otegeeza ki okumutambuza. Ewo ino kole exercise. Watu ya gambi. Watu ya gambi. Oba ya funo lugambo ni toko la duilo. Omwana wa inzo utamzala bulungu. Andi kati nzao simani kubaka tiye. Kale ya mbuza buza buza buza. Ayo tasobola. Kubaya na omuga nti nsindikide sendi. Tasobola. Agamba ita sindika sendi kusimu. Jebu watu kwa kugamba. Kati omwami unate ya ali chimbula muu. Ya simani nate wa niza muibazi. Bena wenza mwebaza. Simani. Bifo kumwebaza na yali chimbula muu. Muganda wo, boyfriend wo, ba wo. Mwe kwa lambi ampola ampola neko. Ha ha ha. Ne wali chibibwao. Yesi. Yesi. Mwukubeira. Kubeira. Mwishiri mkama wa. Mwishiri. Ayi wali chibibwao. Yesi gori msajia wa chisala yiko ino mwalubeira. So wana kuna kubuliwa. Tubaniriza akonyo nyinyi dala nze sonko Muhammad muli mutya musibye mutya. Mwana buli omuja sinzira okubeera nga tulaba nga tota buliro. Mbozi ya muntu wa bulijjo tuzokola lunaku olwaleero tuli mu bitundu eby'ebbanda wano. Wano tuli ku njego yeegoza ekibuga Kampala. Ne district ye wakiso tuli ku Jinja Road tuli kumpi ne lerwe tuyise wali lerwe nga bantu bangi bakosebwa abantu abadde bakolira okumpi ne gali yomuka n'abasulako ate ng'embeera ne kyagenda ddala maaso because boyogera nabo bagamba bakyadda naye abasenda bakambwe bazibu bakuba meya MP waneno meya we naka bantu gamba alhamdulillah sajja fe bayi mwezo najja si aliko obulemu Negubula asala. Nze sonko Muhammad. Ndine Nankabirwa, Ruth Nankabirwa. Ono omwali linnya ali sharinga
ne yaliko minister go bayitanga Ruth Nankabirwa era na fituli ku muita Ruth Nankabirwa honorable naye ono abamu mujukira nyo ku stories za Nakafulidia wanugwa for you balinga bonna ngone embera gi yalimu Nakafu ya jirimu walo na ino Lubuto era ina wano wawangalia naye mbozi eri matanka nengana mpale za aba 7 tata Lubuto taliwo naye ina mkwano gwa mkuuma ko Mulwadde nga mubiraba. Leo tuli kumutu kwa fuga guru talent ne kumukutu Ediga Wickliff. Sinzo kubanga tuka wemboze no comment section eba tubagamba nga video nti sigalawo aina cha atesa oba cha wagula. Namba zole ba screen ozikoze sano biranga otutukira okubanga ate bibira ko nafe. Tofa kisiri ngo ine embeera ekunyiga. Yogera ko nafe tubirenga tenga solo banga tusala amagezi oba solution. Buterevu nyo nyida. Nyongira kujukiza ntukola airport pickups obokoma wano mu Uganda. Contact me 0706-794729. Bonabo nkonyeko, I myself, nziyo kuchisawa entebe. I welcome you. Tukufuga buterevu pake waka, ewa mwe kumuli yangu. So, kamera tuina banja, wali kamera unako, rarisi maida, enjo yeka, tuina nabala la Ediga Wickliff, sali tulina ye, wono mkulubu, nina bide wanirinya, tuagalu kunyumi ya muko. Nankabirwa zemu kumchali mumundi umulala olio otia nibulunji dere ngoli moto fwemi mwaji kukaze chichi lesimani ebinuma akana kakuluma kagala fuluma anti lawe nagenda musikani bangamba ndekira otambule nyo ngati batugamba bakaze mbu tungaba sembiridde okuzala babagamba mutambule nyo mwana asobola okukaka mutwe gulingize otukozala ofuke kafuke eme nabya kulu ana esimani kwechavudde mwana tansenga ndaba sign ati ngolo uto tirunatuka. Ati wenagenze kwa mdwari lukwebuza kumusao. Kudwa nivampandi kile barua. Nisindika kumdwari. Mdwari ni wakusikuwa nui kio barua kusindika mdwari. Chechecho. Dino yetunye ilako. Baine bari ni dwari. Wano kuyumeya tebali zali sawa mpuzi. Siku yumeya. Bili mbuya. Mbote tebazali layo. Tebazali layo. Na eva kuwa bakuwe barua. Baina sikani yawe, jiba kusindika. Yadwa yaba kusindika yu. Kusindise wanagulu. Baina sindika, niya ndia bidigada. Ndia sindika yu medical center. Nibatu sindike, nibana sindike yu. Nengenda yu, mkugenda yu. Nibasoburo kolachi, okunkebira. Masao nangamba, omwana ine chirira mbulago. Ate chirala. Amazi gali mukuva kuye. Amazi gava kumwana. Eh. Kati nze we nabuza mumusa wanangamba nedda kati wowo badde otambula. Kende ezamu obadde otambula. Nenga nange uliwe ntambula. Buli ekintu mbagulu nge kyagala ofuluma kwa sindika nga kochi. Tusindika kumwana liya sola kampozi bakulongoza bulongo. Eh. Kati we nagenda kubano baba baita bamulerwa. Abazalisi waka ya. Bwenagano mubu uzaku nangamu kuku watako nze njagala sendi. Kwa wanji baku watako, nenga tebako lachi. Tebabu ila, nga tebaba ina sendi. Kati choba lachi ya gani, nangamu ujali, leta ye mituwa lebidi, sabolu kolachi. Okukebira. So nofu nebidi, na kukebira na agamba ati? Sinaba kufane jo, na yegedeko nisenga mabidi hizi. Gampuri ya chinsu seko, nangamba, nizo kujoro kubido volu kusatu. Okay. Sai ni chizu ofu na endala zo gamba. Uli langa tu soku zala. Sai ni zizichi ya nyonyo la mungu kuchitegele. Fabata chitegele. Fabata zala. Sai gamba chipuli langa atu soku zala. Nechi janga chifu mita. Kale ngachaga la furuma. Ere mba atu soku zala. Ere langa atu soku zala. Ere wa ulida kwa nga atuga na uli langa. Ali langa atu soku zala. Nga uli alumuruma nga ata uli alusewa. Sida. Mwazi kama na abayo. Abatu laba, edaba tugwebede da, okubaje pa jeftandikida, na sanze mboze na mwoji sanze, Nankabirwa, aina mkwa nukwe, wabeda na yewa niyo. Lelo tuka sangiliza, tukoze programenga, tusenzila wakawe, wabeda wanukumpi, nena abuze, kukita nabuze, wane banda, waluo leru, wabaka senda. Ogambo ocha sebu? Ndiyo ndi sebu. Ulambu likiria? Uweva, ituwa kula programu, ya ituwa kusangiri mkatale ili na akagaliko. Na mamevasima, nyo nivagamba, ambi. Mvubu kanga ina golden heart yoyo, mvubu kama chivichi. Zajia comment sinyinji, nizo utasula kugamba zuna. Kuwezi muzajia, chemanyo zimanyi ngateba kiliza simu kwa nogu. Ya mwubee picha, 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 mwub
Mutambuza mpula mpula. Yasi nzali obulunje nyo. Na hika sopa mpanga wewe. Uliko toina chikuruma. Toina wakuruma. Nusina. Alhamdulillah. Obado tuminira kusaini zonu zaafu. Na ulizi bidi bitia. Ono ye wambi. Buzi wali mubu amana. Wanga ya jira na uli uto. Musimbi. Kati kwe gama. Zira chupula wanyuka mango sebi singa. Kati obado nyose lero. Mbadi la nyose. Yana Embeera wanera likirida. Wakati aliati obali ati ya. Agenda kuda gamba atisiki asawa kutama atikata umana asimbi atikati kuri yaku meriku nemu kuyamba kire msinga na ojiguwa munga tijimuchi na ojiguwa kuru olusi zea fumba nemu yetu fumba nemu ule mire ngamani gamu wende munga atasi asawa kwa jituchunga na gamu umana asimbi asichi asawa na kuisa na nukwada uru na angu laru na wakwala cha nukwada ukuru buto nula nga na utumbi dengata na hita inabu ichu usizo ngo manyo uboli dechi ntunga chuma zeke mire machiku simbi nebu abeira. Omuntu akulabye mulundi ogusooka ajja kwebuuza omuvubuka ono akola mirimu ki kuba kati baga onyuse omumwajja looza oba wakoze ekiro oba wakoze otyo kuba saa zino ziringanga tukoze program saa ziringanga 5-6 okola mirimu ki mukasosoko nkolera mukatale kana kekireka ndi ndimuninga de wa delivery oyina akagaali nnyonnyola bulungi nina akagaali ogula ebintu byonoontuma nembitwala gyobyagala Okay, kati so abasuzi bamaze okusuubula n'abagula ebintu bya bakadde ni muvaayo. Abasuubuzi ba saawa 5:00 nnya babake abakedde babaweddemu. Kati abazire 9:05 babawunawo babagenze. Kati awotuba nnyo namulema gwoyinakolayo oba olina okujja ewaka n'obumulamuku oba okwoyo oba omukama akuwadde batakuwadde kubanga watasobola siba ku musana. Tuli ffenna wano kanziyemu mbuze ekibuuzo nga tuli ffenna. Nankabirwa nani wo because watunye na ntugambo Lubuto si wa mwami ono nayo babera naye and so on si we kiri Lubuto si wono mwami tata Lubuto muulizako tata Lubuto ne juzi yankubire simu nangamba jo nangamba jangu wano nga katolibu nga kugala makuba geya ulamu wali sinta yaguya wa nangamba jangu awo kati nali nsiruka nti ngende nankubira simu bwate nze nsimbudde nvuddewo ne mukati obadde otegeeza ky'okumutambuza ti oyina okola exercise batoyagambi batobeyanzi oba yafuna olugambo nditokola dduyiro omwana woyinza obutamuzaala bulungu anti kati nze awo simanyi kuba kati ye kale ye ambuzaabuzaabuzaabuza wakati awo simanyi Sivi yangu, katatewe tu genda po mbubu yambi okuwa yu, ainacha kocheza ya waweleza yu kutuji nuhuta kochili chitia. Nenda masoro bea yanza. Na yu, na yu ngamba akuwa, takuwa. Ayibyo tasobola. Kubaya no mga tinsindiki this saint. Tasobola, agamba ita sindika saint kusimu. Yibu watu kwa kugamba. Rusi no, naga nsindikile namba kwemba kutela chi? Saint. Kubene line jeni na yoba jibrokinga. Watu wasuwa teka kwa. Kadafu bie nyo nesuwa fune ye mutieni. Njimu kwa kwa mga teka kwa mwende. Sita yaka sente kusimu. Aina kuwezi kwa maso kumaso. Ye watu kwa yugea. Hata ita kuita gena maso kumaso. Ugende utu msanga. Aha. Kati omu hami yona hata yali chimbula muu. Ya simai na hata wanyiza muibaza. Pena wanyiza muibaza. Simai. Before kumuibaza na yali chimbula muu. Muganda wo. Boyfriend wo. Bawo. Mwe kwa nambia mpola mpola na kwa mpola. Mwe wali chibi wawo. Yes. Mwe wali. Jasi. Mwe kubeira. Kubeira. Mwe chiri mkama wako. Mwe chiri. Mwe wali chiri wawo. Jasi gwoli msajia wachi salaiko ino mwalubeira na. So wano kuna kukuli wako. Mwe mwubeira. Mwubeira. Era watusawa. Kubeira na mbula veda putonto na suwa. Na asula wali. Era. Mwubucha uli mneakule jangu. Ya neakule minu mnaasigali wakulu suwa wana aina wabangu. Webito. Nenga tuwali siya makuwa niyo chile wu. Nena sija tuwa kwa hudu wu chile yeme. Nofungo keme buwa mwe buganga ni bukuli niya. Nika mweza no gamba kore ntia. Kore ntia. No kolo ujia guwa wu. Jendu chile guwa chete kamu. Jendu chile nata imu tuwaza kularuka matamani. Mwata imu tuwaza kwe kwa za chile matasimani. Guwa gamba katino kani. Chiteke kufokasi. Mwa chitegeza. Kati kuto chitwa chifokasi inga. Haa. Chiteke kubira uoja. Kwa hini ulaji wabite. Ulaji wabite kano ganja gena uwa. Nuhu. Tunagambe. Lani na mwana. Nina kalu wangu. Njaka. Nina yale walira. Uchapio gira wantonyo mwana hawa. Ndiyo mtima. Mwe. Na ya chimanyi. Hei. Chimanyi. Nani olina. Yule. Okudewe mbana kutu. Nina kunye nyo.
So tu gamete temuli baagala na muri justi baamikuwa. Muri ba tetu baagala. Wasi na tunana ba yambi mano na zali wana bigwa deni katimbo mugamba. Haruli mbiro liduwe de katina angi tulabe chida. Kuanga abantu boy baada ya program ati baagala list listi. Baada. Mwongeleko kwa tagana kwa. Numana listi ya. It's in you take over like Syria.